Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Omuzimu gwa Kasooba. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Omu ku bavubuka mikwano gyange yali amaze okumbuulira ku basajja abaali banniimisa era bw'atyo n'abeera nga yandabula ku biwala bye twali tuligita nabyo nga bwe byali bijja okutuzaalira eminyira. Waayitawo akaseera mpaawekaaga bwentyo ne mbeera nga nalondoolwa abasajja be nasobola okubeera nga nneebulankanyizaako bwentyo ne nziruka n'emmotoka ne ngireka ewa mukwano gwange. Ate olulala nafumbiikirizibwa agasajja mu katale k'e Jjeza bwe nali nnyimiridde okwegulira ku ky'okuliira. Nataasibwa abantu abaakuŋŋaana mu bungi ennyo ng'agasajja gankaka n'okubeera nga gansindiikiriza nnyingire emmotoka yaago nga gampaayiriza okuba nti emmotoka eyange kennyini nali nagibba era nga neetaagibwa mu mbuga z'ab'amateeka mbitebye. Okuwowoggana kw'abantu n'embeera eyateekebwawo bye byamponya era bwentyo ne mbeera nga nalusumattuka mu mbeera etaali nnyangu. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu eky'essuula Okufa kwa Teo. Abaalugera nti gakuweebwa munno baalutuusa kubanga nange agamponya ku luno nagaggya ku kalenzi kato. Twali tuli awo tuliko bye tunyumya, omusajja omu kwe kutuuka ku gatemu agaali geefudde ebbereegye mu kutta abantu. Yagamba nti bwe gakwata gamusaanikira mu bbuutu oba okumugalamiza mu mutto ogw'emabega ogwa mmotoka ye ne gamutuulako. Akalenzi akaali awo obwedda nga kawuliriza kwe kubuuza oba nga bamutuulako ng'emikono misibe. Kanyumiza yategeeza ng'emirundi mingi bwe gitasibwa. Akalenzi kwe kugamba nti. Nze mba na mmotoka nandikwese ekiso mu mutto emabega eyo bwe bandinkutte ne mbafumita. Ffenna twaseka. Ennaku ziba ziyiseewo nali njoza mmotoka yange ekirowoozo ky'akalenzi ne kinzijira. Naddira ekimu ku biso walumwa bye nalina ne nkiteeka emabega mu mutto. Kino nakikola lwa kirowoozo ekyanzijira so si lwa kubanga namanya engeri gye nnyinza okwetaakuluza ku gakawenkene nga gankutte ndyoke nkikozese. Era saamanya nga luliba lumu kye nkoze nga nnaanya ne kindokola. Ebiseera bwe byagenda biyita nga n'abali banniimisa sikyabalaba ne ndowooza nti byaggwa kye baali baagala baakifuna. Mpozzi mpongera jjembe mukira gwa kasolo katannafa. Abampembe baali banguumaaza era bakyanzisa kasiiso balyoke beekwatire emmome oba ekiweddeko amazzi. Lwali lumu nga ŋŋenda Nakivubo kulaba mupiira gwa mpaka wakati wa Uganda ne Kenya. Nagenda bw'omu kubanga bannange bwe twali tulagaanye okugenda beebulankanya ne mbaleka. Omupiira okuva lwe gwatandika okutuusa lwe gwaggwa, abantu abamu olw'ekinyegenyege baasambanga ne balirwana baabwe mu butanwa nga bageegeenya abateeba. Gwaggwa buyise era eddenge evvannyuma olwavuga nga ndaba lyandeese nzire e Mityana. Mba mpita mu Nateete ne ndaba emmotoka erimu agasajja ge seetegereza bulungi ng'eyimiridde ebbali w'ekkubo okumpi ne we baali batunda amatooke. Nalowooza nti bannannyiniyo bagula matooke naye ekijja okunzigyayo kwe kulaba ng'esimbula bukubirire engoberere. Akatuuyo kanzika. Obutakulimbamu saamanya nkulungo y'e Busega bwe nnajabula ku misinde gye nnaliko. Wabula bwe natuuka mu Lubigi nkebereko mu kalabirwamu ak'emabega nga ndaba bammezeeko. Namanya nga sikyasobola kutuuka Mityana nga tebannankwata. Bwentyo kye nava nduubirira okutuuka e Buloba mu buduuka. Nga ntuuseeyo naweta ne nkwata eriraga e Nsangi nga nsuubira abaali bangoba okubalekera mu kikubo ekyo ngende neewogome ewa mukwano gwange e Nsangi. Tebaŋŋanya kutuukayo. Banfumbiikiriza mu mugga ne bankwata. Obudde bwali bukunidde. Nawowoggana ne ndaajana nga mpanjagira abantu bajje bannyambe nneme kutwalibwa kuttibwa naye nga mpema vvu ensi yonna cceccerere. Agasajja gampacca empi n'okumpumiza agakonde era erimu lyansimba ekiso ku mumiro ne lindagira nsirike. Nalowooza, Oh, Katonda wange, mpozzi obwange bwali bukomye. Nasirika. Gansindika ne ngwa ku mutto ogw'emabega ogw'omu mmotoka yange era abiri ku go ne gantuulako. Mmotoka mwe gajjira yasimbula n'eyaffe n'egoberera. Bwe twagguka e Nsangi, mmotoka eri n'ekwata ery'e Masaka ate eyaffe n'erambaala ng'edda e Kampala. Nawulira luvannyuma ng'emmotoka eyakwata ery'e Masaka bwe yagwa ekiro ekyo mu Lwera n'ebengeya n'abantu abasatu abaagirimu ne basirikiramu. Naffe tuba tutuuka mu Mayanja erimu ku gasajja agaali gantuddeko ne lyagala okufuuwa ku ssigala. Lyasooka kwogera ne bwe baali bantuddeko mu lulimi lwe saategeera. Oluvannyuma lyanzigyako omukono era ne linsitukako katono nga bwe lyekwatakwata mu nsawo. Ezigwa obulungi nali seetaaga kuzindaga bulazi. Ako ke nataawuluzibwamu ke kaamala. Omukono gwaggukira awaali ekiso. Essajja liba likyatetebana n'okukoleeza ssigala ne ndikisogga mu bulago. Nakisimbula, omusaayi ne gutiiriika ng'ogw'ente esaliddwa. Saalonzalonza era n'atemya alwawo ne nkiggunda ate mu bbeere erya kkono eryali ne lyalyo. Omugoba yakyuka ng'awulidde ekyepukulu ekiri emabega mpozzi alabe bwe gubadde. Teyalaba bingi, namuweereza bisosola ndaggu eriko n'empeekeera n'emwekkata ku luba wansi w'akalevu. Yata siteeringi y'emmotoka. Nabuuka ne ngikwata nga bwe mmusindika ebbali ntereeze emmotoka eyali ewaba. Nagitereeza era ne ngiyimiriza ebbali w'oluguudo. Mulirwana yali takyategeera ate n'emabega nga tekyali kanyego. Ebirowoozo byatandika okuwammanta eky'okukola naye nga tekirabika. Okutya kwannyambalira, natuuyana engalo n'ekifu ne kinzija ku maaso. Lugaba mukulu kubanga akabanga ke namala awo saalaba ku mmotoka n'emu eyitawo so nga zaatera okwetawulira mu kitundu ekyo e Kawungeezi. Ku luno Lugaba yaziwugula kubanga simanyi kye nandikoze nga nnengedde wali yejja. Kyaddaaki ebirowoozo byagumba ne byekwanya. Nali kati ŋŋumye sikyapapa. Bwentyo naseeyeeyesa mpola mmotoka ne ngiraza ku kitoogo kye nnali mmanyi omwali omwala gw'omugga omunene. Bwe natuukayo ne nzigula oluggi mulirwana kwe yali yeesigamye n'agwa wabweru. Namukwata mu kifuba ne mmukulubbesa okutuusa lwe natuuka ku mwala ne mmuyiringisa n'agwamu. Nalindako si kulwa nga yeekakamula n'awuga n'avaamu n'anzaalira eminyira. Bwe namala okumatira nga ddala afudde ne nzigulawo emabega ne ngiringisa n'abaaliyo ne mbalindiggula mu mazzi. Abo bo baali kasookedde bafa byeya. Wabula ng'okubaggya mu mmotoka naluma n'ogw'engulu ne mpita n'ag'omu buto anti nga tebazitowa woowe. Nagera abasizi n'ensolo we bitandikira okwetaaya ne nva we nnali. Mmotoka nagitwala awantu awekusifu ne ngireka eyo. Saddayo kugivuga newankubadde nga nnali nkyagyagala. Natya nga tewalwa kubaawo agimanyi ne nzaalira akabasa. Nagitunda biwagu okutuusa lwe nagibuusaawo. Buli kiseera neebuuzanga ogunjiggisa naye nga sigulaba. Neetamwa ne njulirira n'okujulirira nti singa nnali mbega. Bino byonna okugwawo nga Teewo ali mu kuwummula. Olwadda ne mbimufuuwa. Embeera y'amaaso ge yakyuka. Yasimba olunwe mu mannyo n'asulika omutwe n'atunula wansi ng'atangaaliridde asirise. Nga wayiseewo akaseera yassa ekikkoowe n'asitula amaaso nga bw'agamba nti, So oba nno nze nvaako emitawaana gino gyonna? Mazima ndabye! Ko nze, Ng'ogivaako otya? Ago agasajja gaganzigo. Ko ye, Shia, ono naye bw'ondeka. Namwekubirirako ambuulire ebisingawo naye bw'ataagaana. Ko nze, Tewo nkubuulire, singa nnali mbega twandigwisizza bwenyi nga nkandaggo n'agasajja ago, naye era nja kubuyingira. Ko ye, Hee! Tonsesa ate mwattu, simanyi nno ggwe obwambega obuyita bwa lusaago. Hmm, kale nno bw'onootuuka ssebo ng'ogenda nti njagala kuyingira bwa mbega olw'agasajja agatemula abantu. Otyo ng'olwo nno bakuddamu batya? Yayogera bino byonna ng'ansekerera okufa obufi. Mba ŋŋenda okumwanukula ne wajjawo abantu abalala ne mbireka. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'ekkumi n'essatu. Nzikiriza tujja kutandikira awo mu ssuula enaagoberera n'omutwe ogugamba Omuzimu gwa Kasooba gwegalula. Akuume atakumira mpeera.